mukozi yesu engalo n'omwoyo mutukuvu amukozeseza yesu yebazibwe omusajja aleyize omusingi yesu yebazibwe alina akagambo kayogedde akankutteko nti ensi egamba teeka sente w'olaba naye naye atugambye nti teeka amaanyi w'olaba haleluya teeka amaanyi mu ki w'olaba ate nga n'atugamba nti mu yesu ffe wetukola ki wetulaba yesu yebazibwe ya omulamwa gwa konferensi eno guli nti amaanyi ag'ensusu mu mukama waffe haleluya era nga twafuna ekyawandiikibwa nga kiri mu Luka essuula y'ekkumi olunyiri olw'okubiri haleluya nga bayibuli egamba nti ebyokukungula bingi naye abakunguzi batono yesu yebazibwe kwegamba nti waliwo bingi bye tulina okugyayo There are lots of things that we have to be. Naye naffe abalinga abakozi tulinga abatannategeera kiki tulina kukola. But we who as workers as if we don't understand what we are supposed to. Kale omulamwa gwa conference eno omukulu. The head of this conference. Kwe kutusiikuula. Is just to stir us up. Kwe kutubagula. To stir us up. Tusobole okukola kiteekeddwa okukolebwa kwe kuddira amaanyi gaffe ge tubadde tumalira mu mupiira nga tuwagira Manu ne Arsenal n'okuba enduulu n'ogwa n'eri naye nga bw'otuuka mu kyaki oba hambu ate nga mu kyaki twagala ababbira yesu enduulu twagala abazinira yesu amazina naye ate obikolera mu kisaawe kya mupiira mukama yeebazibwe kati ffe ekyatukozesezza mu lunaku luno olwa konferensi eno tutegeere nti biri byeno kubanga birimu n'empeera atabaddewo ku makyanjogedde ekigambo wano ne ŋŋamba nti nti enduulu y'omu kisaawe erwaza naye ey'omu yeekaalu ya mukama ewonya buwonya haleluya kale amaanyi ag'ensusu we tugateeka mu nsi tulwala bulwazi tufuna birwadde naye bwe tujja ne tugateeka mu yesu ebirwadde tetwajja eri bitukutukako bukutusi haleluya nkimanyi olunaku luno we lunaagendera tutuuke mu ssaawa 12 tujja bba tuzimbiddwa omusajja abadde atunnyonnyola omuwendo gwe tuli how precious we are bwe tuyina ng'abavubuka mu bwakabaka bwamaze okututegeeza kye tuli n'atulaga obuyinza n'amaanyi ge tulina n'agamba kati ke mmaze okukola ekyo abanajja bagenda kubalaga amaanyi tulina gateekawo tuti haleluya atusimidde bulungi omusingi tumukubireko engalo nga sibira ddalaku era nga za bwakabaka haleluya yesu yeebazibwe abooluganda bakyajja wakyaliwo ebibakutte waliwo abaŋŋambye nti jja muyitirivu nnyo naye mu linnya erya yesu ebitaala bibata haleluya ogenda yimuka ku bigere ebyo tukubireyo mukama ettendo enduulu tulyoke tugikubire wano eno yesu yeebazibwe abali wabweru badduke emisinde bayingire wano nga bagamba kiki ekigudde wali ku new revival church batuuke wantu bagambe wano waliwo olukuŋŋaana lw'abavubuka abalokole haleluya genda kubanga nyaniriza abatendereza bagenda kututwala mu kutenderezanga kwa muliro haleluya hot praise yesu yeebazibwe kutenderezanga kwa muliro amaanyi ag'omwoyo mutukuvu tulina okugawulirako mu kifo kino